Mukama tuli mikono gyo olunaku luno olwaleero Katonda w'ekitiibwa jangu ayi Mukama oyogere naffe ayitanga tagwawo otubikkulire okwagala kwo otulage enkwe zonna ez'omulabe Sitaani ng'oyitira mu kigambo kyo tusobole okubeera abawanguzi ennaku zonna mu linnya erya Yesu Kristo. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Akati nno olwaleero njagala tusooke tuyige okusumululwa. Sooka omugambe muno nti ojja bisumulwa yerwa mpaka. Haleluya. Kati bulijjo nkusomesa nti oli mwoyo, gamba ndi mwoyo. Tugamba omwoyo gubaako obusibe n'omubiri gubaako obusibe. Naye bulijjo Sitaani bw'amala okuleetera ekizibu ebweru akusiba n'omwoyo, akusiba omwoyo gwo. Kubanga manyi nti omwoyo Katonda mwatuula mwatuula nayima omwo okusumula ebyomubiri. Katonda takolera bweru, alina kuyingira mundayo. Kati kyava yesuuka mangu n'ayingira mu mwoyo gwo n'agusiba. Gamba ojja kumuta Sitaani gwe. Haleluya. N'agusiba n'ennaku n'okweraliikirira. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Kati wandiika ebigambo bino oba olina bw'owandiika tojja kuwandiika kubanga wano oli mu ssomero mukwano gwange. Wandiika okweraliikirira. What is okweraliikirira? What is? Ate what? Byonna kyekimu. Owandiike ennaku. Muzunyi bagiyita so. Njawulo ki wakati w'ennaku n'okweraliikirira? Ennaku kwe kufumiitiriza ku bizibu by'oba olabye oba bye ebikwetoolodde n'ofumiitiriza. Amiina. Bw'omala okufumiitiriza n'oyambala okweraliikira. Okweraliikira kwe kulengera embeera eneeva mu bizibu by'olina. Katugambe nga baggobye ku mulimu. Osooka n'ofumiitirizaawo n'onakuwala n'ofuna ennaku empitirivu nga baggobye. Bw'omala okufuna ennaku eyo n'ofumiitiriza engeri gye baggobyemu, kati n'otandika okweraliikirira. N'olaba ki? N'olaba nga ennyumba bagiggobyemu. N'olaba nga abaana tebasoma, tebajja kusoma. N'olaba nga ozzeeyo mu kyalo. Amiina. Ate n'oteekako naki? Okweraliikirira. Omuntu alina okweraliikira aba n'okukkiriza kunene nnyo okuli negative. Haleluya. Alabira ddala nga ennyumba bagimugobyemu, alabira ddala nga azzeeyo mu kyalo nga n'abaana tebakyasoma. Haleluya. N'ateekako naki n'ekikolwa. Kikolwa ki? N'akaaba. Olaba okukkiriza okw'amaanyi n'atandika okukaaba. Takoma kukaaba kokka, n'ateekako naki? N'enjatulo okwogera. N'agamba atya? Mpwedde. Nti owedde ki? Maze okuddayo mu kyalo ne makubuuza ozzeeyo mu kyalo era kyenkana nazzeeyo. Simanyi olaba okukkiriza okw'amaanyi okwo. Ng'alabira ddala azzeeyo mu kyalo akutte enkumbi alima. Amiina. Kaakati tosobola kuba nakweraliikira at the same time n'oba naki? N'okukkiriza. Kubanga byonna bikontana. Amiina. Omuntu alina okukkiriza. Bwe bamugoba ku mulimu ng'afuna emirembe. Gamba ngitwala olwaleero. Aluwa. Awo tonnatuukawo mpozi onoosumulwawo olwaleero. Omutawana guliwa nti buli kizibu ekijja bwe respond negatively. Buli kizibu kyonna ekijja tukyanukula na nnaku nakweraliikira. Naye olituusaawa ensi ejjudde ebizibu eno ate bikyeyongera bingi. Tebakulimbangako nti waliwo wolituuka n'okuvunuka ebizibu. Ebizibu olina biyita mu buyisi. Amiina. Ojja kubeera ng'oli mwasingo nga weeraliikira tonnafumbirwa. Ate n'onafumbiddwa naye yeeraliikirira. Omusajja amutabudde omutwe. Amiina. Afumbiddwa yeeraliikira tannazaala. Ate omulala azadde akaana akasudde mu toyireeti yeeraliikira lwaki yazadde. Kakati emirembe gibiddawa? Emirembe tegiri mu kuzaala, tegiri mu bugumba, tegiri mu kufumbirwa,
tegiri mu bwasingo, emirembe giri mu Yesu kutuula mu bulamu. Lekera okunoonya emirembe ng'abensi baginoonya, tojja girabako. Kyobola nti abensi banywa omwenge nga banoonya ki? Mirembe. Abalala ne beenda banoonya mirembe. Amiina. Naye olwaleero kigenda kusanga wano emutundu ng'otudde emirembe gya Yesu. Mukama yeebazibwe. Akati owandiise ennaku n'okweraliki wanjike badde nkunyonnyola nti bagoba ku mulimu n'okola ki? N'ogamba Mukama mpa emirembe. Mu kifo ky'okufumiriza ku byolabye nga bagoba n'abagobesezza, n'otandika okufumiriza ku lwa Yesu, ku maanyi ga Yesu, ku bintu byonna bye yali akkoledde. Amiina. Mwana wange, ne bikwongera amaanyi, ne bikwongera emirembe. Kakati bw'omala okulengera emirembe, okufuna emirembe ekyo, n'olengera Katonda byagenda okukolera. Mu kifo ky'okulengera ebizibu, olengera birungi Katonda byagenda okukolera. Aleluya. Bw'omala okubirengera, n'oyongera n'oyatula, ne bakusaasira bano banaye ng'owalabye okugoba ku mulimu, ng'obagamba munaye tewali mutawaana ngenda kufuna mulimu, ng'obagamba nga bakubuuza guluwa, oba temugulaba mulekeyo nze nagulabye. Kubira mu ngalo Katonda waffe, mwana wa. Gamba nze sikyabikaabayo ebyo. Gundi bw'onooba ng'oli wakukaaba ojja kutukako omutwe, kubanga ebizibu kati ebigenda okusituka by'amaanyi. Mukama alina okukusumula mu kweralikira n'ennaku. Owandiise ennaku n'okweralikira otyo. Akati bw'ovaawo n'owandiika bitterness oba obukaawu n'obutasonyiwa, ebyo bibiri bigendera wamu nabyo. Omanyi nti obutasonyiwa bubuza emirembe. Gw'oganya okusonyiwa si yali eri adigida, waganda okusonyiwa mujjawo, naye yali adigida na mwami. Bali eri beeyagala, beenuuna bwenunyi bumwa. Ng'oli eno otigidde wenna olinga nvubu. Gw'oganya okusonyiwa si agenda okukaaba, gw'ogenda okukola ki? Okukaaba. Ate Katonda afuuke mulabewo. Amiina. Ate akirala abamu basonyiwa, naye ate ne kibalemerawa mutima. Wali osonyiweko omuntu noga nze namusonyiwa wangi, n'omusonyiwa mujjawo wamusonyiwa, naye ate musange ku ppate. Musange ku ppate nga naawe kyoli n'omulako akantu akakamyaso okawulirako, gamba ke kange. Ako era bw'owuliranga akakamyaso amanya genda wali ofukamye ogamba Mukama nsumula, sinasumulwa. Ako kalina okuvaamu. Aleluya. Kyobola bakataliiko nfufu, abantu batemula bannaabwe kubanga basigaza akantu ako munda. Wano yeesesa ebweru ne yeesesa naye nga kaaganiramu. Omuntu nga mu kkanisa yakwogerako ekigambo naye nga tamanyi nti wakibitegeera. Bwajja n'okola ki? N'omubuuza bulungi, Mukama yeebazibwe mukunange, muli mutya? Mukama mulungi, naye ng'agenze n'owulira ng'oyagala nakusesema. N'owulira nga alinga kkosezza munda. Era n'ogambako muno olwana olwo lwolaba olwo temuli magezi olwo wanjogerako ebigambo naye nga tova kwesesa kungulu. Kakati ebyo byonna bibadde okola sitaani mwereere, gamba mweyambula mu linnya lya Yesu. Aleluya. Ekyo mu luzungu kye bayita hypocrisy. What is hypocrisy? Obunanfuusi. Ewa Katonda tebeerayo bunnanfuusi. Omutima ogwonoonye guno omubiri si bwe gugenda mu ggulu, omwoyo bwe gugenda ewa Katonda. Kati omwoyo gukulemeredde, olwaleero Katonda bw'agenda okuyamba. Amiina. Kakati n'olyoka ogenda ebyo biwandiise byombi, obutasonyiwa n'ekibi wanje, owandiika ekigambo kye bayita frustration. Frustration kwe kuyinga okuyiyibwa. Obadde ogenda kufumirwa ku lw'omukaaga. Omusajja metro niwo n'akuyita emabega ne bawasaamu ye.
oli eri bakusiba kaddaali eno baba bagatta mumulize munowulira otyawo omanye eyo embeera oyinza ogimalamu emyaka 20 frustration ekyo ekintu osobola kimalamu emyaka 20 nga tekikuggwangako era kyobola abamu bayituga n'okwetuga abalala bava ne mbulokole amina sitaani kyakuleeta frustration kwe kubanga obadde osuubira ekintu kirala n'ofunamu kirala mukama waffe yeebazibwe katonda tabula amagezi njagala nkubuulire mwana wange embeera eno yonna yonna gye nkusomesa singa ogitwala nga katonda bw'agenda okusomesa olwaleero buli kizibu kyonna kifuuka ddala okulinnya waggulu embeera eno gye nkusomesa mwonna ogitwala nga sitaani bw'akugamba okozesa bino ebigambo bye nkusomesa embeera egenda kufuuka kinyobweyo amina awo tegeddewo frustration ogiwandiise njagala otonyeze buli akakukwatako waliwo gwenda be yabumaze bonna owandiika ekigambo gye bayita stress is a pressure of many problems ng'olina ebizibu 20 atego ne bikulumba omulundi ki gumu omusajja akulese mu nnyumba agenze tasasula nnyumba landlord akugobamu agafulumya ebintu tolina gy'obitwala amina n'obifulumya n'obitwalako ewa muganda wo baabawo n'akufulumya ekiro abaana tebalina kibalya balwadde babagobye school fees ani yafunako ebizibu ebingi ebyo omulundi gumu abooluganda mukama yeebazibwe nze omwaka guno nga gutandika banzibako piki ate nga gye nali nsibiddeko olukoba omwezi ogwokutaano ne waffe ente zange 5 ne bazibba zaafa bufi omwezi guno nga gutandika n'endwaza sisita wange anzirako bamusindika eddogo gwe naleeta wano okujjanjaba ate nga nera n'omulabulaza wange naye era bwatyo yakwatibwa tayogera ne katayogera amaze emyaka 4 ate nga byonna ebizibu bitunuulidde nze kanze omwana omukulu ewaka naye nakabirira pasita wange pasita Lusagala Samwiri nga yangumya yekka abooluganda nga balinga abanvaako pasita ng'agamba byonna tujja biyitamu mu linnya lya Yesu mukama bampeera omukisa kaakati kyolaba njagala kubayita abasuubuzi kubanga abasuubuzi abalokole babaloze tusiizibwa mu miryango gyabwe ente zigenda mu costas ezibakulembera naye nga tebalina kye bamanya atoolo bali bannamwe muvuganya nabo tolooza nti bo bakoleraawo teri abakoleraawo mu kibuga naye gwe bw'otwala amagezi gogwe bajja kuloga n'akabina bakaloge obulweko wootuula eddogo liri mu kibuga tolirabangako mukama yeebazwe olwekyo okubiriza bwe yenna akola bizinesi ne bweba ya menfu ne bweba ya buswiti mu kibuga bw'otoyige kusaba amenvu jaggeeriira nze nkubuulidde amina mukama waffe yeebazwe kaakati bimuwulidde bannange nti ebintu bino byonna biki abantu engeri gye badde respond okwanukula ebizibu engeri gye badde babyanukulamu yensobu ffe katonda tatusuubira kwanukulamu oduleeyo ekibi kizaala kibi ennaku kibi n'okwerabika kibi tosuubira ate nti kiyinza okuzaala ekirungi ekirungi ekizaala ekirungi ekirungi kyekirwa gy'emirembe n'essanyu byogenda okufuna olwaleero amina kaakati kasooke tubimaleyo ndowooza okusooka byonna tukomye ku stress press of many problems ebizibu ebingi kati owandiike okutya fear okutya ki okutya okukaddiwa buli baaside lwetuuka n'otema omulanga owe fudde nze nazaalibwa lwaleero owe abakyala bafumba okutya siriimu okutya okugoba ng'otozaala kwegamba okutya kwinyigi nnyo oluusi otidde okugoba mu nnyumba
bingi. Akati oteekeko okwejjusa regret yejjusa naganda yoba napapa okulokoka singa nasooka nensukumayo ku baana bange bino byendiko nga sibitegeera kale omanye oti oba wandikukwatiddwa siriimu banno bonna abanoonya abaana babafuna olowooza abamu bakwatibwa bulwadde bwebasanga bwebaziwa katonda teri okwejjusa. Amina. Katonda akyayira ddala okwejjusa ebintu bya sitaani. Nze nga mbadde mwami wo oba tulidde kawunga ne mukene noloka wejjusa kale nalina omusajja wange ng'agula ennyama nebeera mu firiigi n'obimbulira ebyo lwaki sikuyira mukene mu mutwe. Ale Katonda tayagala mujjuliza musajja mulala sitaani. Delight in the Lord, sanyukira mu Mukama Katonda oba olya mukene oba olya kawunga mubira mu ngalo Yesu waffe. Oteekewo okwekubagiza self pity oba entondo. Abakyala nozi abasingo ngo bakusuza ewa munaakusuza mbamanyi abasuza abo yakola gwe tokola nakubbisa emigaati gy'abaana va ku migaati gy'abaana bange sinze nagaana okukola ate nno olina mukusiba dry naye atobba emigaati gamba nenzira kyayo nemmere okumala wiiki nga sirya ebyo byonna byonna oba obukodyo bwa bwereere. Amina. N'oba n'entondo abasajja bamanyi nabo okuba n'entondo ne bazira ki ne bazira emmere ate wano babandoopera bukyala mmwe mu lukuŋŋaana lw'abaami nali wano ne bandoopera ne bagamba musumba tugambire ku bakyala baffe ogenda n'ozira emmere mu kifo ky'okwegayirira nti lya Mukama yebaze musumba tugambire ku basajja baffe bakyala baffe ogenda n'ozira emmere mu kifo ky'okwegayirira nti olye n'adda wali mazima n'akona emmere n'abaana be enjala neekukoona tayinza nakugambako ddadi sooka omunyonyeza omukyala emugambe tolyangako omusajja mmere naawe. Haleluya. N'ozira emmere so oyagaddemu kangako obukanzi naye nakitwalira ddala n'adda wali n'alya n'abaana be. Amina. Lwaki omusajja mwegayirire n'abaana emmere togibawa abaana bagambe taata kyolya emmere munnange akyanyiize tunaalya edda. Oba obusungu bumuweddeko saa 7 bwa kiro munaalya ku 7. Omusajja asigala musajja. Omusajja ye bebi asooka wakatowanga baana nga bebi omuto tannalya. Woma musajja gwe kuba mu ngalo. Amina. Era bw'ogenda wali tula wali omwegayirire taata sonyiwe obusungu bukyandi bubinninda. Owandiise entondo oba ze bayita self-pity kwe kwekubagiza. Oteekewo self-rejection kwe kwekyawa. Bino byonna bwe busolosolo bw'obadde okulabu ne weekyawa you wish you are someone else. Ne weekyawa nze neetamiddwa bannange ate oba neetamiddwa ono nanga ye singa nfudde era olwogere kyoyogera kyekijja kyoyogera kyekirabye omukisa. Era sitaani yamugamba nziraamu mpulire singa nfudde n'agamba abafu mwanguwe.
wuuno munone kati njagala nkulaga emitawaana giri mu mbeera gy'obadde oli mwana wange. Aleluya. Oteekemu okwemulugunya, complaining. Ewemulugunya ni lwaki nze Mukama lwaki kati bino byonna byonna byenkulaga abaana ba Isirayiri bye baakolanga nga batambula mu lugendo olugenda mu nsi ensuubize, era Katonda nga abasabula. Ngenda bakulaga olwaleero oteekemu ki? Okwemulugunya, complaining and murmuring. Oteekemu okuggwamu essuubi, losing hope. N'olyoka oyongerako ebirowoozo ebyokwetta. Amina. Kati kino gyonna mizimu Sitaani gyakuleetera okupozeesinga omwoyo gwo, okweddiza omwoyo gwo gubeere mu mikono gye. Akati bubi ki bw'ofuna ng'olina ebintu bino? Muwandiike egenda, kubanga ogenda kusumulwa omwoyo, deliverance of the mind. Endowooza egenda kusumula olwaleero okusooka. Amina. Kakati tunamala okusumula endowooza, Katonda ajja kujja atuule mu ndowooza zaffe, tulyoke tukube ebibbusi ebyo byonna olwaleero, byonna bye baakulogaloga ebyo olwaleero luno. Amina. Ekisooka nti ofuna ebirowoozo ebibi ne byonoone mu mwoyo gwo. Ofuna ebirowoozo ebibi, ebirowoozo byonna byonna by'ofuna ng'oli mu mbeera eno byonna bya Sitaani. Kati omwoyo gwo gwonna oba ogwonoonye. Aleluya. Laba mu Lubereberye kale Lubereberye essula 6:5. Olubereberye essula y'omukaaga 5. Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi, na buli kufumiitiriza okw'ebirowoozo by'omu mutima gwe nga kubikwereere bulijjo. Katonda alaba ebirowoozo nga bibi, otandise okufumiitiriza ebirowoozo ebibi. Ky'olaba nti okusalawo kwonna kw'osalawo ng'olina ennaku, ng'olina okweralikira kwonna kuba kwa Sitaani, era ojja kwejjusa ky'okoze. Kubanga ofuna ebirowoozo ebisitaani akuleeta ebirowoozo ebikyafu. Kati Katonda bwe yalaba ebirowoozo ebyo ebibi n'akola ki? N'abasiima. Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi, n'anakuwala mu mutima gwe. N'akola atya? Mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi. Katonda n'abasangula n'abamalawo nga bafunye ebirowoozo ebibi. Gaba Mukama tonsangulawo. Ennaku zino takyakuba akuviira buviizi, oba okusaba kutajja kuwulira. Olabye bano nensaba, ono atugambye nkyatoba n'embeera. Tetutoba na mbeera naawe, tugenda girwanyisa bulwanyisa olwaleero, tulwanyisa nnwani. Amina. Zabbuli 6, Psalm 66:18. Zabbuli 6:18. Bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire. Mukama tagenda kuwulira kusaba. Kaakati Katonda akukyaye, ofuuse mulabe we. Ekyokubiri, ne bw'onosaba ne weefuumula otya tagenda kuwulira. Si gwe kasaba, abantu bonna mu nsi basaba, n'ab'amadiini nabaki. Naye ffe Katonda okuwulira essaala yaffe olwaleero alina kusooka kujja mu birowoozo ebyo ebyatuyingira olw'ennaku n'okweraliikira n'okutabuka. Gamba mbifuluma olwaleero. Amina. Akati ekyokubiri nti amaaso gaziba, amaaso ag'omwoyo gaziba. Tolaba kyakuddamu, ne Yesu olabanga ataliiwo, olabira ddala ng'oli mu kizikiza. Wali obaddeko mu kizibu mwana wange n'olaba emisana nga bulinga ekiro wangi. Mwana wange olabanga ekiro nga tolabawo njawulo wakati wa misana na kiro, olabira total darkness. Obeera mu kizikiza ne Yesu tomulaba, ekyokuddamu tewali, n'otandika okukaaba. Amina. Akati ekyokusatu obiwandika ebyo. Ekyokusatu, oleeta ebiwundu ku mutima gwo. Omutima gwo gwe mwoyo gwo oguwadde Sitaani ogufumita nga bw'ayagala. Ekikukaabya bwe bulumi buli bw'owulira mu mwoyo gwo, nti omwoyo gwo oguwadde Sitaani agufumita ennaku n'okweralikira mafumu, the thorns, ebifumisa omwoyo gwo. Amina. Omanyi omuntu oyeetuga ekimwetuza ki? Agamba nti nedda, nze buno obulumi siyinza bugumiikiriza, awulira ng'afa.
obulumi ku mubiri kwonna tabaako na kiwundu kyonna naye ng'omwoyo gujjudde ebiwundu olwaliwo Katonda agenda kuwonya ebiwundu ku mutima gw'omwana wange. Gamba Ayi Mukama wonya ebiwundu byonna ebintu ku mutima sitaani byanfumise oyo ezaabu ali mulokole mwana wange. Kyolwadde osobola n'okusanga omusajja naggagga nga yeetuze. Lwaki? Ebweru ali bulungi naye omutima guli mu mikono gya sitaani yagufumita yonna awulira obulumi buyitirivu. Aleluya. Otyo obeera amaaso gaziba. Ekiddako kyakuna ekiddako nti omwoyo gwo gutandika to undermine God. Otandika okujerega. Bakuyita kujerega to undermine. Olabira ddala nga Katonda atalina kyasobola nga atalina maanyi. You start to undermine God. Otandika okujerega Katonda n'ebintu bye byonna. Mwana wange olabira ddala nga n'ekigambo tekigasa. Ne bakusomesa wanira kati wano ne bwesomesa waliwo abagaddewo muli nga bakoze eki ennaku yabayingira dda. Olabira ddala nga byetuyogera eringa story. Ne bw'osoma Bayibuli olabanga olugero. Ne bw'obawulira ekigambo kya Katonda n'agasaba gonna oba tokyayagala. Kyokola ne weggalira mu nnyumba n'oggyako essimu n'ozzaako kateni kugamba osobole okukaaba bulungi nga tewali akutawaanya. Gamba yeeza oyo. Haleluya. Kati njagala kulaga eddeja obubi bw'okola ku mwoyo gwo ng'osigazza ennaku n'okweralikira. Amiina. Ebintu bya Katonda mwani bibanga ebitagasa. Era gwe gy'olaba omuntu omugambe gy'awo tusomeko wano mu Lukaazi. Ndeka nze natabuse dda ne zirukaazi saagala. Tugendeko ku church wange twasaba obwedda. Oba Katonda akola batakola yamanyi. Nasinabikoowa. Awo wali omutamwana. Amiina. Ebintu bya Katonda bitandika okutama. Olese omutawaana ogwonna. Mukama yeebazibwe nnyo. Okyamaakinga ebintu byaffe. Empuliziganya ne Katonda efa. Communication with the Lord fails. Kyolaba Katonda tayogera. Mukama yogerako nange nfa. Wampi tajja kubyogerayo. Tayinza kwogera nga ate n'ennaku eyogera. Kubanga ennaku eyogera okweraligira kwogera. Kugamba kutya zira emmere weebake nga tonaabye yokyanaabiraani. Genda bwette kola kino mu maloboozi ago gonna Katonda tayinza kwogera. Kati Katonda oba omuggalidde obutoogera. Ekyokubiri oguddewo empuliziganya ne Sitaani. Sitaani agenda kweyagalira mu kisaawe eky'ennaku n'okweyaliikirira. Y'ayogera yekka ayogera ekiro kyonna. Ne bw'omira vairamu bamwita valya. Ono baamugamba kumirako haafu. N'agamba mmira busatu ne bugaana. Katonda ayongera 10. Nagenda ebweru eyo nga bakuwa amakerenda ga stress. Naye bali bazungu nabo baasi. Stress is a spirit. Stress kuba muzimu. Omuzimu toyinza kuwa amakerenda n'okusobola naawe. Amakerenda gajja kuttira bwereere. Okujjako okwebasa kyokka. Neera bweweebaka bw'ogolokoka. Era bwewakomye ojja okutandikira. Ne waliwo amakerenda Yesu gagenda okuwa olwaleero. Toyinza kugoba birowoozo n'obigoba naki n'amakerenda. Tosobola. Amiina. Kati empuliziganya efa, Sitaani n'aleeta empuliziganya ye. You start communicating with the devil. Amiina. Otonda negativity oba obubi mu mwoyo gwo. Gamba okusalawo kwonna kuba bubi. N'ekisingako obukulu nti okusabako Mukama takwanukula. Laba mu Zabbuli ya 3:7 olwokuna. Zabbuli ya 3:7 olwokuna. Era sanyukiranga Mukama naye anaakuwanga omutima gwo bye gusaba. Mwenyenye muno omugala jjabbe sanyukayo lwambaka. Sanyukira Mukama naye anaakuwa omutima gwo bye gusaba.
bw'ogamba otya sooka ompe ndyoke nsanyuke yakugamba sooka osanyuke nkuwe kati anaawangula munne enkola ya mukama gamba olina kati onoosanyuka otya ng'ebizibu bikyaliwo essanyu eryaffe nabagambe terigenda kuva mu mbeera kuvaawo essanyu eryaffe liva mu yesu kutuula mutima gwo amina omwoyo wa mukama agenda kutuula mu mutima gwo olwaleero akuleeta emirembe n'essanyu mukubira mu ngalo omwoyo wa mukama aleluya n'ekira nti ofuna negative face gye twayogeddeko okukkiriza okusobo okkiriza nti ogenda kufuna bizibu ate byokkiriza byofuna kyokkiriza gyofuna bw'okkiriza abafu nga bajja bw'okkiriza nti sigenda kufuna mulimu ne weeraliikira nti sigenda kufuna mulimu era kyekigenda okubaawo kyobula nti bw'osaba ng'olina okweraliikirira katonda tawulira kubanga oba okkiriza bisobo tuyinza kuba nakukkiriza n'atoola mukama yeebazibwe kakati tusumulwa tutya mu mbeera eno mukama agenda kusumulwa wale mukubireko mu ngalo mukama katonda genda mu Isaya essula y'enkaaga-mwemu Isaiah 61 abaana ba Isirayiri balina ebizibu ng'ebibyo bingi ebizibu byalina ki nti baali bosibe nga bafugibwa abaluumi abaluumi bali bafuga era nga bamanyi nti katonda agenda kuweereza kabaka agenda okulwanyisa abaluumi adde mu kifo kya Dawudi bo baali balowooza kabaka wa mubiri naye Yesu bwe yali alagulwako engeri gy'agenda okujja Isirayiri Isaya 61 wagamba watya Isaya 61 olusooka omwoyo wa mukama katonda ali ku nze omwoyo wa mukama katonda ali ku nze kubanga mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi antumye okusiba abalina emitima egimenyese He has sent me to heal the broken hearted kubira mu ngalo omusajja oyo Yesu mukama antumye okola ki okuwonya ebiwundo eri abo abafumitiddwa ebituli ku mitima gyabwe awonye ebiwundo ebiri ku mitima gamba Yesu watumibwa okuwonya ebiwundo ebiri ku mutima gwange nga tannakwata ku kizibu ky'ebweru ayagala kusooka kuwonya mwoyo gwo agenda kuwonya atya kira wansi okulangirira eddembe eri abawambe agenda kuleeta eddembe eri abawambe n'abasibe okuggulirwawo ekkomera bw'amala okuwonya ebiwundu agenda kukola ki kulangirira eddembe agenda kusumulula amina olwokusatu ate omwoyo agenda kukola atya okubateekerawo abanakuwalidde mu Sayuuni okubateekerawo abanakuwalidde mu ki mu Sayuuni be banakuwalidde mu bulokole katonda tayagala ddala kulaba muntu anakuwalidde mu bulokole amina omanyi katonda alinga ngaffe abasajja nasomesa abakyala wana abafumbo omusajja yenna tayagala mukazi yenna kuwaza nakuwaza kyekibatwala eri ebweru ku buwala buli oba obweru bo buli busanyuka essaawa 24 obumanyi obuwala bw'ebweru obwo essaawa 24 ne bwakasanga wali nga koze engoye n'akakubako nga kabuuka waggulu naye gwe ebyo ebyokusanyuka wabikomya mu kooti siipu nga yakakukwana naye bw'otuuka mu maka obanga ki obanga musajja nze kyekibantana abanga eyawasa musajja muno leero mwe mwayiga obyokutula mmwe newaka obanga akutula aleluya mama John emmere eyidde kokutula munyenyeza omukyala omugamba okutuliranga mu kkanisa lekera oyo okutulire Tracy yonna ekakanyala temulimu nakeemoola kati omusajja kyava adduka awaka n'akomawo kiro agende akeeri w'omukazi oba agendeko mu bbaala asanyukeko ne banne kubanga wakati there is no sanyu omukazi olina kusimayiringa ssaawa 2 oli kimuli kyaku mmeeza
oba nkomyewo saa 9 gwa kiro smile. Haleluya. N'olwekyo ne Katonda naye tayagala kulaba muntu yenna akozesa mulokoli, oli mu mbejja, oli mu lubiri lwa kabaka. Edda mu bakabaka wano muganda ewa kabaka nga tebeerayo nnaku enakuwaza, era wenakuwazanga abaddu bazaana baki bonna nga sanyu mwina kuzina ne muzina mu maaso ga kabaka, ne bwaddanga mu maaso ga kabaka ne wenakuwaza omutwe tosigaza. Ne bwe mwagendanga okukiika, abaami bagenza okukiika n'abakyala baabwe babatutta, n'alondamu omukyala wo n'amutwala, olina kuzina buzinyi essebo. Newe nakuwaza kubanga kututteko omukyala, omutwe tosigaza. Nolwekyo mu lubiri lwa kabaka wabeerawo ssanyu jjereere, ate mu lubiri lwa Yesu Kristo wagenda kubeerawo ssanyu mpitirivu omungi. Haleluya. Otyo okubateerawo abanakubalidde mu bulokole okubakola batya? Kasome balokole. Okubateekerawo abanakuwalidde mu bulokozi, okubawa engule mu kifo ky'evvu, otyo amafuta ag'okusanyuka mu kifo ky'okunakuwala. Kubira mu ngalo amafuta ago olwaleero. Gambanga twala mu linnya lya Yesu. Kale no Katonda kyeyagala yagala kusumulula mu nnaku n'okweraliikira, nga tannakusumula mu bwavu na ddogo, ayagala kusooka kusumula mu nnaku n'okweraliikira. Mukubire mu ngalo Katonda waffe. Amina. Akusumule mu nnaku n'okweraliikira, alyoka akwambaza amafuta ag'okusanyuka. Yongera bwansi. N'ebyambalo eby'okutendereza mu kifo ky'omu. Nedda. Ddamu wali olwokusatu. Okubateekerawo abanakuwalidde mu bulokozi, okubawa engule mu kifo ky'evvu, amafuta ag'okusanyuka mu kifo ky'okunakuwala, ekyambalo eky'okutendereza mu kifo ky'omwoyo ogukungubaga. Mu kifo ky'okukungubaga, okungubaga is to mourn, kwe kunakuwala oba kwe kutendereza ebizibu. N'oddeyo mu kisenge mu kinaabiro n'otendereza ebizibu. Amabanja nga mwagejja nga muli banene. Bw'omala amabanja n'ogatendereza landiroodi naawe engosi. Nodda ku sukulu fees. Kati omuntu abeera mu nnaku is placing problems. Oba ositula ebizibu waggulu. Amina. Kaakati agayala kuwa amafuta g'okutendereza wakati mu bizibu ng'otendereza butendereza Katonda. Okutendereza kwe kuyimusa Katonda waggulu. Mukama ng'oli w'amaanyi, osinga ebizibu bino amaanyi, olina entiisa, oli w'amaanyi. Pawulo ne Sira bwe baayingira mu kkomera bakubi embooko ne bakaaba, bakola batya? Asoma ku Bayibuli ne bayimbira Katonda ne batendereza Mukama Katonda. Bw'otendereza Katonda ng'omulaba munene w'amaanyi ng'ajja ayingira mu bulamu bwo. Bw'otendereza ebizibu, Sitaani ng'abeera w'amaanyi ng'akuyingira ng'ayongera ebizibu ebirala. Kyobula nti omuntu yena kuwaza tojja kukoma ku kizibu ekyo ky'olina, n'ebirala bigenda kujja. Bano bawulidde ekyaleeta ebizibu byonna nti buli kizibu kye yasunanga n'akaaba. Sitaani n'agamba nti otyo, n'ayongera ebirala. Kwegamba ennaku eyingiza, you have opened the door, oguddewo oluggi okuyingiza ebizibu ebirala. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'otendereza Katonda oguddewo oluggi okusumulula ate n'okuleeta ebirungi ebirala bingi mu bulamu bwo. Mukubire mu ngalo Yesu Kristo. Ngamba ye Mukama lunaku lwaleero onsumulule okuva mu nnaku n'okweraliikirira n'okwemulugunya n'okuggwamu amaanyi. Mukama agenda kusumula olwaleero. Oti bw'amala okuwa amafuta g'okutendereza n'akola ati nti balyoke bayitibwe emiti gya butuukirivu. Olyoke obeera omutuukirivu. Obutuukirivu bye birowoozo ebirungi mundaayo. Kwegamba omala okufuna emirembe n'essanyu, ofuna ebirowoozo ebirungi n'olaba Katonda nga munene wa buyinza w'amaanyi. Haleluya. Otyo Mukama gye yasimba alyoke aweebwe ekitiibwa ye. Alyoke aweebwe ekitiibwa ye. Kwegamba so that your spirit may glorify God. Omutima gwo gutandika okugulumiza Katonda. Owulira Katonda nga ye
munene wa maanyi mundayo. You have glorified God. Katonda bw'agulumizibwa mundayo naye agenda fuluma ebweru yeegulumiza. Yongera wano. Kale balizimba ebyazika ebyedda baliyimusa amatongo agasooka okubaawo. Kati n'alyoka afuluma ebweru n'addaabiriza byonna sitaani by'abadde ayonoonye. Kamera ze babba zonna agenda kuzizaawo. Amina. N'afuluma ebweru n'akuba ente ezibadde zivuga Costa. Naye abantu balega ente bazingiza mu Costa nazo ne zikulembera. Amina. Nakugamba Katonda okukola ateeka okuba nga alina entebe kwatuula. Omutima gwe y'entebe ya Katonda mwayima n'akola. Ne sitaani naye takolera bweru, akolera mundaayo. Alina kufuna entebe ya sitaani yeruwa yennaku n'okweraliikirira n'ekibi. Gamba fuluma sitaani. Omwoyo gwange gufuluma olwaleero. Amina. Kati bagenda fuluma abaddaabirize Katonda yakwafuluma ebweru n'addaabiriza buli kintu kyonna. Aleluya. Njagala oyongere ne Zabbuli 17. Psalms 107. Olunyiri lw'ekumi. Zabbuli ey'ekumi-mu-7 olunyiri olw'ekumi-4. N'abajja mu kizikiza n'ekisikiriza ekyokufa. Tandika lw'ekumi ndowooza. Zabbuli 17 olunyiri olw'ekumi. Abo abatuula mu kizikiza ne mu kisiikiriza ekyokufa nga basibibwa n'ennaku n'ekyuma. Nga bali mu kizikiza basibiddwa ennaku n'ekyuma. Gamba gwe omuzimu ogw'ennaku. Nta obulamu bwange. Kati ennaku ekusiba n'ekunyweza omwoyo gwo. Sitaani agamba musibe omusajja oyo, omukazi oyo musibe n'ennaku bw'ota omusiba Yesu ajja kujja atuule munda atukube. Ddamu akanyiri awo. Abo abatuula mu kizikiza n'ekisikiriza ekyokufa nga basibibwa n'ennaku n'ekyuma kubanga bajeemera ebigambo bya Katonda ne banyooma okuteesa kw'oyo ali waggulu ennyo. Kyeyava azitoya omutima gwabwe n'okutegana ne bagwa so nga tewali anaabayamba. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe. Ne bakaabira Mukama Katonda nga bali mu nnaku zaabwe n'okweraliikirira. N'akola atya? N'abalokola mu kweraliikirira kwabwe. Kubira mu ngalo Katonda waffe. Ayagala kusooka kuwonya kweraliikirira, ayagala kusooka kusumula okuva mu kweraliikirira. Gamba kutwale Mukama. Nze nkulagula olwaleero lw'ogenda okusooka okwebaka kutulo. Teweetaaga makerenda ga stress n'akamu. Wabula stress ogenda muwonya naki na mwoyo wa Mukama gwagenda okuwa ow'emirembe n'essanyu n'okutendeza Katonda. Amiina. N'alyoka abawonya mu kweraliikira kwabwe. Bw'amala okubawonya n'akola atya? N'abajja mu kizikiza n'ekisikiriza ekyokufa. N'abajja mu kizikiza ne basobola okulaba. Kati ova mu kizikiza obaddaawo nga tomanyi na kyakukola, otabuddwa, oli mu crossroad, ogabana n'ekyendiko sikimanyi, naye olwaleero omusana ogenda kwakira. Otyo n'amenyaamenya enjegere zaabwe. N'amenyaamenya enjegere zaabwe. Yongera. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu. Kati nno y'enkola ya Mukama Katonda enjegere agenda zimenya nga amaze okuggyako ennaku n'okweraliikirira. Era tebisulawo olwaleero. Mukama yeebazibwe. Katugende mu Samwiri ekisooka. First Samuel. Essula 3 oluyosooka. Samwiri ekisooka essula ya 3 olunyiriri olusooka. Awo olwatuuka Dawudi n'abasajja be bwe baatuuka e Zikulagi ku lunaku olwokusatu, Abamaleki baali bamaze okukwekweta obukiika obwa jjo ne Zikulagi, era nga bamaze okutta Zikulagi, era nga bakyokeza omuliro, era nga banyaze abakazi ne bonna abaali omwo, abato era n'abakulu. Tebatta n'omu, naye baabanyaga ne babatwala ne bagenda. Awo Dawudi n'abasajja be
Dawudi ng'akyalwana n'entalo za Mukama Katonda agenze mu maaso eno abakazi be n'abakazi b'abasajja be n'ebintu byonna property baali bazirese ezikuraki bo bagenze mu maaso kati bali abasajja ne babatoolera mabega eno ne bajja banyaga ebintu byonna n'abakyala baabwe babatutte n'abaana okiwulidde kakati bagenda okutuukayo nga kyekiriwo. Awo Dawudi n'abasajja be bwe baatuuka ku kibuga laba nga bakyokeza omuliro ne bakazi baabwe ne batabani baabwe ne bawala baabwe nga babanyaze bonna nga babanyaze. Nawe teebereza olina abaana nga 6 bonna babatutte omulundi gumu. Okibula ekigambe okola otya gamba nga nkaaba. Ebiseera bino Yesu Kristo abyogerako nti abantu bangi bagenda kuzibika bagwe eddalu olwaki olw'ebizibu ebigenda okubeera ku nsi naye ffe ate tasuubira kubeera bwe tuti otyo kyekyabaawo. Awo Dawudi n'abantu abaali naye ne balyoka bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba amaziga okutuusa lwe baggwamu endasi ezikaaba. Ani abadde akaaba module kapanigwa omugamba ffenna ne bakaaba wali okaabyeko n'okaaba amaziga ne gaggwa mu kiwanga n'okaaba empewo n'okaaba okuva ku majja n'ozibya obudde naye bwe bakaaba abakazi baba bakomyawo. Amaziga tegagenda kuleeta kyamagero, amaziga gagenda kwongera bwongezi bizibu. Kakati ki ekyava amaziga? Ne bakazi ba Dawudi bombi Akinoamu Omuyezuleeri ne Abigayiri mukazi wa Nabali Omukalumeeri baali babanyaze. Dawudi n'anakuwala nnyo kubanga abantu baayogera ku kumukasuukirira amayinja. Abantu be yali nawe bagamba Dawudi gw'obituleetedde bino katukube kyekyava mu nnaku kukuba lutalo lwa mubiri ojja kukola ebisobu. Kati laba ogenda okutta omukulembeze waabwe olw'amaziga n'ennaku yabalimu. Amina. Naye kyekyaddako kubanga abantu bonna omwoyo gwabaluma buli muntu ng'alumirwa batabani be ne bawala be. Naye Dawudi ne yeenywereza mu Mukama Katonda we. Kubira mu ngalo omusajja oyo Dawudi. Gamba yi Mukama nange mbivuddemu ebyamaziga ngenda kwenywereza ku ggwe onyambaza emirembe n'essanyu. Kati bw'omala okwenywereza Katonda n'otereera omutima Katonda ng'ayogera ng'akulaga ekyokukola. Every problem buli kizibu kyonna ku nsi kuno kirina ekyokuddamu kyakyo ewa Katonda. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo tajja kugenda kwebuuza ku muntu yenna. Asobola okuliyetinga embeera yonna. Amina. Ebirowoozo by'omuntu yenna ku nsi kuno biri mikono gya Mukama Katonda. Asobola okukyusa ebirowoozo by'omuntu eri ggwe n'akuyamba. Tumubuza magezi Katonda. God is in control. Haleluya. Kakati kyekyatako. Awo Dawudi n'agamba Abiyasaali kabona mutabani wa Akimereki nti nkwegayiridde leeta eno ekkanzu. Abiyasaali n'aleeta ekkanzu eri Dawudi. Dawudi n'abuuza Mukama ng'ayogera nti bwe naagoberera ekibiina kino ndibatuukako? N'amuddamu nti goberera kubanga tolirema kubatuukako era tolirema kubibasuuza byonna. Mukubira mu ngalo Katonda waffe. Kati singa ne Dawudi yeetaba mu kukaaba singa yafa yandibadde afudde. Naye yabivaamu n'abuuza Mukama Katonda n'ayogera naye n'avuga nti mwana wava mu maziga kati ngenda kwambaza amaanyi ogenda kuba obibasuuze byonna tujja kusigazaawo na kimu tugenda bikomyawo. Haleluya. Olwali tugenda mu lutalo njagala nkulage genda mu kitabo kya era Samwiri ekisooka ekyo essula ya 11 olunyiri olusooka. Samwiri ekisooka essula ya 11 olunyiriri olusooka. Awo Nakasi Omwamoni n'ayambuka n'asiisira okwolekera Yabesi Giriyaadi. Abasajja bonna ab'e Yabesi ne bagamba Nakasi nti lagana naffe eddagaano naffe tulikuweereza. Nakasi alumbye ka Isirayiri. Kabaka ono owa Nakasi yali empula nga kabaka munene nnyo afuga
kumpi ensi yonna ey'ekiseera ekyo alumbye ka Isirayiri katono nnyo nga bwonna olaba Amerika ng'erumbye bunnamwaya kisigula. Bunnamwaya kisigula erina wetandikira okulwana ne bajjayo ejjambiya. Haleluya. Kaakati kyekiddako Nakasi omwamoni n'abagamba nti bwentyo bwe nnaalagaana nammwe. Abasajja ba Isirayiri bagaana sewe tetujja kusobola kukulwanyisa, tetulina maanyi ago. Kaakati twewaddeyo katufuuke abaddu bo tukuweereze, tujja kukuweerezanga ssebo jangu otufuge. Nakasi n'abagamba atya? Nti amaaso gammwe gonna agajja ogaggibwemu, nange ndikiteeka ku Isirayiri yenna okuba ekivume. N'agamba nze saagala kumpeereza, kyenjagala mwepankapanka mbu mulina Katonda, nze kyenjagala njagala buli mu Isirayiri yenna mukuulemu eriiso limu n'akaso. Ate sigenda muki, sigenda mu sheeta nti bakusirise, naye n'akaso bwe nga buli mu Isirayiri yenna alina eriiso limu bw'ati. Ekivume kiyingire ku ggwanga lya Isirayiri, ensi yonna etegeere nti banaadde beepanka ne Katonda waabwe. Baaba bonna balina eriiso limu limu. Kati kyejaddako Abakadde ab'e Yabesi ne bamugamba nti tuwe ebbanga ery'ennaku 7 tutume ababaka mu nsalo zonna eza Isirayiri. Awo wataliba ow'okutulokola tulifuluma ne tujja gy'oli. Agambamu ssebo wange katugende tubuulireko bannaffe bwe wataabe muntu yenna atuyamba nga tuvaayo ng'otugjamu amaaso ate tunaakola ki? Awo ababaka ne bajja Gibeya ekya Sawulo ne boogerera ebigambo ebyo mu matu g'abantu. Sawulo yali amaze okufukibwako amafuta okubeera kabaka, naye nga tannafuuka kabaka. Bwe bamufukaako amafuta n'addayo ewa kitaawe ng'akyalunda endiga ente, ng'akyalunda endiga e Gibeya. Kaakati bagendako ewa Sawulo mu kibuga ekyo Sawulo mwe yali, ne bakola batya? Abantu bonna ne bayimusa eddoboozi. Awo ababaka ne bajja e Gibeya ekya Sawulo ne boogerera ebigambo ebyo mu matu g'abantu. Awo abantu bonna ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba amaziga. Bwe baawulira ebigambo ebyo gye baagenda abantu ne bakaaba, gamba ge gangaago. Gwe mutabana gw'okola ng'onaawe osituka ebiso bikuyingidde mu nnyumba, omusajja takyalina kyakuyamba, takola, otoba naye butobi. Mukama yeebazibwe. Ate ye muyombi yakanyuga essigiri. Tolabanga muntu ate gw'oliisa ate n'akanyuga essigiri ng'omufumbira emmere bonnake. Aleluya. Kati n'ogenda n'obulirako ani? N'obulirako maamawo. N'ogenda ewa maama, musajja ntabudde, musajja ayomba emisana n'ekiro, essigiri akanyuga n'emmere yonna n'agikanyuga. Maama n'atulika n'akaaba, naawe n'okaaba, nonna ne mukaaba. Omu akaaba mu beesi, omulala mu trebulu. Kankubire bino ebizibu by'ennaku zino mujja kutta bamaama bammwe babafiire mu ngalo nga mulamu. Ebizibu bino by'olaba bino eby'amaanyi bigenda kusituka ku biseera bino, otandika obibuulira maama we atali mulokole, ojja mukubisa pulesa akutukire mu ngalo ng'olaba. Gwe bikulemedde omulokole, lwaki obitikka maama wo n'obitikka baabawo, simanyi baganda bo, simanyi basenga abo abatalina kye bayinza kusobola ku bizibu bino? Amiina. Naye waliwo gw'ogenda obitikka olwaleero. Kati gye baagenda baakaba bukaali, naye kyegyaliwo. Awo laba Sawulo n'ajja ng'agoberera ente okuva mu nnimiro. Sawulo n'ajja. Sawulo n'ayogera nti abantu babadde batya okukaaba amaziga. Ekibuga kyonna kikaba amaziga kiki, mutawaana gwavudde wa? Ne bamubuulira ebigambo by'abasajja ab'e Yabesi. Awo Omwoyo wa Katonda n'ajja ku Sawulo n'amaanyi. Bwe yawulira ebigambo ebyo. Kubira omusajja oyo mu ngalo, kubira omusajja oyo mu ngalo. Ye Sawulo bwe yawulira ebigambo ebyo omusajja oli nakuyayukira, ne bamubuulira, teyajjula mwoyo wa nnaku na kukaaba na kweraliikira, ye n'ajjula omwoyo wa Mukama. Mwoyo wa Mukama gwe yajjula yaluwa? Gwe okukankana nagwa amasefulya. Omwoyo wa Mukama bye bibala. Bigamba bitya? Okwagala, emirembe, okusanyuka, okugumiikiriza, obuwombeefu,
oye mwoyo Katonda gwagenda okuyingiza olwaleero. Olwayingira omwoyo oyo munda ye n'amuwa emirembe n'ajjula omwoyo wa Mukama Katonda n'amaanyi with the power. Yensonga lwaki tusiibako tufune amaanyi okubeera omutukuvu ng'oli munafu. Bajja kukuloga n'obutuukirivu bwonna. Musumba ntambulidde mutukuvu, lwaki bino byonna binsanga? Kubanga oli munafu. Siibako ofune amaanyi ga Katonda. Amina. N'ajjula omwoyo wa Mukama Katonda amaanyi. Olw'ekkumi n'olumu lugamba lutya? Awo olwatuuka enkya Sawulo n'ayawulamu abantu ebibiina bisatu ne batuuka wakati mu lusiisira mu kisimuka eky'enkya ne bakuba Abamoni okutuusa omusana lwe gwakaza. Awo olwatuuka abaasigalawo ne basasaana okusigala ne watasigala babiri ku bo abaali awamu. Kubira mu ngalo okusajja oyo bwana wange. Dawudi yakuba bwe yaterera omutima. Wali butunula by'omusula yasa. Yakuba n'akomyawo byonna, ojja mu essomero awo tetugenzeewo. N'akomyawo bakyala be bonna n'abakyala baani baabannaabwe bonna n'abakomyawo n'ebintu byonna. Sawulo yakuba ne watasigala n'omu. Lwaki? Yava mu maziga naye n'aterera omutima. Gamba nange ŋŋenda kuba buli kyange kyonna ekibadde kinyagiddwa. Bwe n'aterera omutima, Yesu n'atuula mu nze, ngenda kikomyawo. Musinze Katonda, musinze, yimusa Katonda waggulu. Yimusa Katonda waggulu, kubanga ogenda kulwana olutalo lwaleero wangule. Buli enjegere zonna zigenda kutuka. Ate ogenda kukomyawo buli kyonna ekyanyagirwa. Kale bwe tunaaba tusaba, njagala twenenye ebintu ebyo byonna byonna nga bw'obiwandiisa ojja kukwata kimu ku kimu. Olabe nga tosigazaawo n'akamu emirembe gitebenkere mu bulamu bwo. Mukama yeebazibwe. Kakati twagala kugenda mu kulwana olutalo. N'olutalo twagala okulwana olutalo lw'eddogo. Obudde bugenze tuyinza obutalumalaayo. Naye nkwegayidde bw'osobodde komawo enkya tuyunge mangu nnyo tuyige okulwana olutalo. Mukama yeebazibwe. Kakati what is it okuloga? Ani yali alozeeko banna? Muli wano mwalogaalogadde abasajja mutulimba. Nga waloga n'omusajja n'omulekamu kasala kkubo. Amiina. Kakati nno okuloga kwa ddala. Kyobulaba nti abatamanyi nti nga Katonda bw'aliyo ne Sitaani gy'ali. Bitegeke. Nga Katonda bw'akozesa ffe abalokole okukola emirimu emirungi, ne Sitaani alina b'akozesa okukola emirimu emibi. Okitegeera? Nolwekyo bw'ogamba nti abantu mpulira abamu bagamba bano abeera kuzaalaguza, si byakwire kuzaalaguza. Bya ddala. Sitaani wa ddala emizimu gyegiri. Nga waliyo omwoyo wa Mukama n'emizimu gyegiri. Amiina. Zitugamba byakweraguza. Simanyi abantu beeraguzaalaguza ebitajja. Gundi bajja kuloga okyawoza beeraguzaalaguza. Abateeraguza aloga. Amiina. Kati nno okuloga kwe kukozesa. Can you write please? Ate mwe ababikozi babaloga bulungi nnyo. Kubanga ababikozi nga anyuma okuloga agamba atya no, don't talk about kuloga. Kuloga is not there please. Kuloga is there. Okuloga kwe kukozesa amaanyi ga Sitaani. Amaanyi ga Sitaani ge galuwa gy'emizimu. N'okyusa embeera ebadde ennungi n'ogiteeka mu bubi bwa Sitaani. Omulogo takuloga obeere bulungi. Omuloga akuloga obeere bubi, aloga ebintu byo bibeere bubi, bibeere mu kontrol ya Sitaani. Amakulu gategeera. Eno ewaffe okuloga, ewaffe mu bulokole kwe kwegayirira. Omwegayirire yakozesa amaanyi ga Katonda. Okibuya n'akyusa embeera ebadde mbi n'agikomyawo mu bulungi bwa Katonda. Amiina. Kubira mu ngalo Katonda mwana wa. Kyolaba bulijjo mbagamba teri kibiina ky'abeegayiriza. Buli muntu wenna oteekwa okuyiga okwegayirira. Terejja kwegayirira baana bo. Bulidde Katonda yamugamba weegayirira omwana aleme kufuna lubuto. Yandi mu kukaaba bukaati. Singa yali amanyi okwegayirira omwana teyandifunye lubuto.
osobola okukyusa embeera. Abalogo bakozesa misimu n'omusaayi gw'ebisolo omusaayi gw'enkoko n'embuzi n'ente oluusi abamu bakozesa n'ogw'abantu. Ffe tugenda kukozesa omwoyo omukama n'omusaayi gwa Yesu Kristo. Amiina. Awo okikutte bulungi. Omulogo akozesa enkwanso. What is enkwanso? Sootayi. Tasobola kuloga muntu okujjako ng'amuggyeko ekintu. Katono gwe baloga ono kapa ne zijja awaka mu dduuka lye balina kye baamuggyako naye nga ye tamanyi. Amiina. Alina okujjako kati nga mu dduuka eryo amaduuka gammwe ajja naggulako ekintu, oba mwenna mutunda ngoye naggulako olugoye, naggulako, oba mutunda mulina woteeri naggulako essowaani y'emmere, oba mu katale naggulako amatooke, emyera, manyi balabye abantu abo, oba najja nagamba mpaayo nusu 10 nja tukuwedda, oba mpaayo 15 nja zikuwedda, oba ye n'agenda kuwa ew'omusawo n'atwalayo akapula k'omutwalo n'akakola ki n'abakawungeera emizimu najja n'agamba mpa ku change. Kwegamba eddogo litambulira mu contact. Haleluya. Oba n'akubbako ekifaananyi kyo, oba mwana ayagala muloga n'amusalako enviiri, kaakati ekyo kyakuggyako kye kikiikirira omwoyo gwo, kyeba tugiyita sootayi, kikiikirira omwoyo gwo. Amiina. Gamba baatuloga dda tuleke. Mukama yaffe yebaza. Kaakati kyola nti omulogo asobola okukwata ki? Najja n'akwata omwana wo ng'ayagala omuloga, najja n'amubbako akagoye ke, n'onoonya akagoye k'omwana nga tokalaba, n'akatwala ku basawo, n'akawongeera emisimu. Amiina. Omwana najja n'alwala. Kaakati nange negamba nojja nonga omwana wange mulwadde baamuloga, negamba ndeetera akagoye ke, obanga ali ku kitanda negamba gwe ndeetera akagoye ke oba ekifaananyi kye, nenkwata ekifaananyi n'ekisabira n'ekiwunga mu musaayi gwa Yesu, omwana n'awona. Kubire mu ngalo Katonda waffe. Oba si ky'omulogo ng'abbye akagoye ako n'akatwala n'akawogera emizimu n'okanoonya nga tokalaba okumala mwezi mulamba, najja n'akakomyawo nga totegedde. Kire gwe n'okwata akagoye n'okambaza omwana n'alwala, nange nsobola okusaba akagoye k'omwana naye nkasabira naye nkateeka mu musaayi gwa Yesu, n'ogenda n'okambaza omwana n'awona. Mwongere engalo Yesu waffe. Kati mumbulize oyo nti badde bakulogera ki? Mukama yeebazibwe. N'olwekyo obutamanya bwe badde butoloza kwe kweraliikirira. Wandiika okweraliikirira n'okutya, n'otya eddogo, bakusuulidde bipusi ne bigwa ku mulyango gw'edduuka n'otya n'okankana. Okutya kwe kukkiriza nti maze okuwangulwa nga bwe tulabye. Gamba ku omuzimu ogw'okutya fuluma obulamu bwange olwaleero. Otyo ekyo kye kiyinza okuloza. Tosobola kulwana lutalo ng'otya. Amiina. Ekyamateeka essula 2 olunyosooka. Ekyamateeka essula ya 2 olunyosooka. Deuteronomy 20:1. Bw'otabalanga okulwana n'abalabe bo, n'olaba embalaasi n'amagaali n'abantu abakusinga obungi, tobatyanga. Tobatyanga. Saawa 5 za kiro mu kyalo eyo omaze okweyambula bulungi n'engoye, weesize sabbuni mu maaso, ebweru otyayo, n'otunuulira ekitooke bweki, ekitooke nekinyeera endagala bweki, ekitooke gakifuuka ki? Omuntu mwana wali olabira ddala omuntu akugoba. Okutya kwe kutonda ebintu wa sitaani okukulumba, okukkiriza kwe kutonda ebintu wa Katonda okujja gy'oli. Tubire mu ngalo Yesu waffe. Bwongera omuzimu ogwo ogw'okutya, kugambe muzimu gwe ogw'okutya n'okweraliikirira. Fuluma obulamu bwange olwaleero.
oti ekyokubiri ekitulogesa bwe butamanya ne bakusuulira bippusi ogamba bweraguliza erigwe n'oloota ente nga ziri mu kosita ebyo bwomanyi ebyo bundi obutamanya bwe butuloza ogamba ebintu bino bibaawo ate nga bwe nnakusomesa maybe tomorrow nga bwe nnakusomesa amiina teri kintu kyonna bw'ombeera mu sisitimu ne katonda bw'obeerawomu ne katonda teri kiyinza kutuuka katonda nga takikulaze tewali katonda omuvubuka singa yali amanyi ebintu bino ebintu ebyo tebandibaddewo emmere tebandikikoze eki tewandibaddewo biziyiza byonna ebyo gwe n'otegeka ebintu ate n'osanga abaana abandibadde bagenda ku tripu n'osanga nga bali mu kibiina basoma teri kintu kyetonda kyokka. There is no coincidence. Ebintu byonna bipangibwa either sitaani oba katonda. Kati katonda akulagananga nti wategedde otegeka bino na bino ne sitaani akupangidde bino. Bw'amala okikulaga ate n'akwambaza amaanyi agasobola okikuba ne kivaawo. Amina. Kati nambe kiki ekirala obutamanya. Tomanyi bwe baloga. Tomanyi bwe balwanyisa mizimu. Amina. Tomanyi oba baakuloga oba nedda. Byonna okumanya kuno kwonna Mukama agenda tuwa knowledge. Era omubuuze Mukama ndaga embeera eno lwaki ennemeddeko bandoga oba nedda. Okiwulira? Mukama yeebazibwe. Omanyi bwe wajjawo omukyala ng'avaamu embuto. Yali akavaamu embuto nnya. Amina. Ne tusaba. N'afuna olubuto olulala. Ne twongere tulusabira. Twamusabira wayitawo ennaku ntono era ne luvaamu. Kaakati ne mugamba nti wategedde maama wange tulabika tukuva na long target. Tetumanyi kijjamu mbuto. Tusiibeyo ennaku 3. Mukama atubikkule lwaki embuto zivaamu. Amina. Ne tusiiba omukyalo oyo n'aloota ekirooto. Nze neewunya yina okugiza kwa nti yategana nakudda wano. N'aloota ekirooto nga zzeeyo mu kyalo nga mwana muto. Yakula ne muka kitaawe maama we yali yafa. Naye nga zzeeyo mu kirooto ekyo n'alaba maama we ng'amusaba ekintu kya piriyodi ekisooka. Ekyo kibalogukirako ekyo nnyo ekikusomesa. N'akimusaba ekisooka. Yamugamba obeeranga bw'oti oŋŋambanga. N'akitwala. Mu kiro ekyo n'alaba ng'akiziika ku malaalo. Eddoboozi limugamba nti ekyo kye baakuloga kye kijjamu embuto zo. Gamba nkukutula olwaleero. Era bwe yabanga agenda okuvaamu olubuto ng'aloota omufu ng'ajja weeweta ku lubuto lwe. Mukama yeebazibwe. Kaakati lwe kinja kutegeeza nti Katonda ajja kukulaga ofune okumanya lwaki embeera eyo ekulemeddeko olwali Katonda agenda gikulaga ate ogikube mu linnya lya Yesu. Era bwe yakimanya omwana yali amaze okuyiga olutalo n'ayingira mu lutalo n'alwana n'akuba eddogo eryo ne yeenenya. Yagenda okujja wano nga wayiseeyo emyaka 2 nze nali namwerabira n'omwerabira ng'asitudde bebbi mu ngalo. Amina. Gamba ngenda kulwana nange. Mukama agenda kumbikkulira. Amina. Kati n'obutamanya bwe butuloza. Oteeka okumanya lwaki ebintu bigoberera. Oteeka okumanya bwe baloga. Oteeka okumanya bwe balwanyisa eddogo. Haleluya. Ekyokusatu. Obutali butuukirivu. Ng'okyayina ebirowoozo ebibi mu nda yo oganye okusonyiwa omuntu akuloga. Olina obusungu n'obukaawu. Okyayina ebirowoozo ebibi mu nda yo bakuloze. Ekyamateeka essula 23 olunyiriri olw'omwenda. Ekyamateeka 23:9 bw'otabalanga mu ssiisira okulwana n'abalabe bo. Bw'ogendanga okulwana n'abalabe bo ng'olwaleero okolanga otya? Oneekuumanga mu buli kintu ekibi. Sooka olabe nga tolina kintu kyonna kibi. Lwaki? Olw'14. Kubanga Mukama Katonda watambulira wakati mu lusiisira lwo okuwonya n'okugabula abalabe bo mu maaso go
olusiisira lwo kye lunaavanga lubeera olutukuvu alemenga okulabamu ggwe ekintu kyonna ekitali kirongoofu n'akukuba amabega kubanga mukama agenda kutuula wamu naffe emitima gyaffe alwanire wamu naffe togenda kuwena wekka agenda kujja kwegattako katayinza kutuula wakyafu yensonga lwaki olina okutukula yensonga lwaki twajjeewo ennaku n'okweyaliikira tusobole okutukula katonda gyatuule wamu naffe tukube gamba ngenda kukuba olwaleero buli ddogo lyonna terisigalawo olwaleero otyo ng'okyalina obutali butuukivu ate ng'okyalina ekibi ng'okyalina ekibi okyayenda okyabba olina edduuka okyatunda omwenge bajja kukuloga nebbiya wooyo gw'otunda mu dduuka kati oba olina abalabe babiri sitaani wamusenguka n'olokoka yafuuka mulabewo ate ne wakatonda gyozze oganya okutereera naye afuuse mulabewo kati onoobeeretyo n'abalaba ababiri atego afasaali sigaza sitaani abeere mulabewo ewa katonda leka abeere mukwano gwo kubira mu ngalo yesu kristo Yoswa essula 7 olunyiriri 10 Yoswa essula y'omusanvu olunyiriri olw'ekkumi Mukama n'agamba Yoswa nti golokoka kiki ekikugwisizza bw'otyo okwevuunika yeevuunika nga babakubye abalabe baabakuba ku lumundi guno abakuba bubi nnyo Yoswa n'akaabira Mukama n'asiiba ne yeevuunika wansi Mukama n'amugamba atya Abayisirayiri boonoonye era bamenye endagaano yange gye nabalagira era n'okutoola batute ku biterekeddwa era babbye era babikusizza era babiyingizizza mu bintu byabwe ekyo kye kibalobera abaana ba Isirayiri okuyimirira mu maaso g'abalabe baabwe ne bakuba amabega abalabe baabwe ekyo kye kikulembesezza okukuba eddogo kubanga ofuuse akolemeddwa amina olina ebibbe mu dduuka miizaani wagikyusa dda mu kifo kya gulaamu mu kifo kya kiro ebala gulaamu meka 7 bwe bakusuulira kikapa ng'ogamba oti ate n'eddogo Isirayiri tabba miizaani naawe ekyo kyawo nti bijja kukola sooka omala okufuuka Isirayiri otereeze miizaani olyoka oyogera ekyawandiikibwa ekyo aleluya nokyo ekitulegusa mukwano gwange lekeraawo okukola ebya sitaani ebibi ng'okyayomba ofuma mulirwana waakuloga ate n'omuyombesa gwe tojja kunsobola gwe nze nalogoka ag'amaaso g'okanula ago bajja kuloga sirika keep quiet toyombanga na muntu toyanokulanga muntu gwe lwanyisa mizimu tolwanyisanga bantu mwongere engalo Yesu noekyo kasita onoobanga okyayomba ofuma okayana n'abantu obba oyenda okyanya omwenge ebyo byonna ebibi ebyebweru bijja kulokesa mukwano gwange Mukama abikusumemu olwaleero ekirala ekitologesa ng'oli munafu tosiiba tonoonya Mukama oli muntu wakoona mmere mande ku mande bajja kukuloga n'emimonde mu kamwongo gy'oli otaba waliwo omuntu nga talisiibako n'akamu bw'asiiba n'atuuka ku ssaawa 4 ng'omutwe gumwetooloola mukwano gwange siibako eddogo ly'amaanyi mangi nnyo ate olaba babeera mu kusiiba n'olwanagana nalyo naye gwe atasiibako mwana wange mu ofiisi bajja kuloga mu ofiisi akati waliwo competition z'amaanyi nnyo ate ab'ofiisi baloga bubi babaleeta wano bulijjo nga babasudde eddalu akuloga n'akusuula eddalu noddayo kola mu ofiisi akuloga n'akudibisa ewa mukamaawo n'akukyawa n'aggoba wataliiso akuloga n'akozesa ensobi n'okola ebiso ne bagoba nolwekyo oteeka okuyiga okunoonya Mukama Katonda n'oyambala amaanyi gamba ngambala olwaleero njagala ofe mu bunafu oyambale amaanyi amiina ate n'ekirala era ekitulwogesa ekibi gye mbadde ndeseeyo kwe kweraga n'okuduula oyinza okuba nga tolina kibi naye ate ng'oduulira banno mwe abakyala mmwe naddala mmwe ku mizigo mmwe mugenda ne muduula
Haleluya. Ffe abalokole tetuduulira bantu, tubayamba buyambi. Mukama yeebazibwe. Kubanga kati omwami aleeta amatooke awaka, aleeta 3 okiwulira buli lunaku matooke, nyama. Oli muno ali ku miwogo na mimonde n'okumugamba otya bamange maama Edward lumonde oyo omukola otya nze mwana ne bwamutunulako ebirogologo nga binkwata olubuto gamba ono yayiga abakazi. Omukazi yenda kumulina ku muzigo bw'atatuula tayinza kumanya banange nze lumonde oyo ze ne bwe mba simulidde ne bwatunulako omutunu ne bwa nti ebirogologo nga binkwata ku lubuto. Naye bwe mukola mutyo mumulya buli lunaku ebyo bajja kukuloga. Katonda tagaledda muntu atuulira banne. Mukama yafa yeebazibwe. N'oli okola ki n'otumya ebintu ku mizigo. Kyoni leeta omugaati ogwo mami gasigulaba na mwana naleeta guno ongula naawe toleeta gwa kitundu ogwo guyinza okwonooneka amangu. Leeta guli ogwa Shoprite omulala gwe twaguze eggulu. Ebyo n'owanika ebintu ku lweti ebyo. Amiina. Katonda akolagana n'abaitowaze takuwegagana n'abaamalala. Kubira mu ngalo Yesu Kristo. Munyenye mukyalo emugamba ojjanga olw'olwerago weetowazeegako. Amina. Kakati nayogedde ku nkwaso contact ziwandiike olabe oba tunaazimalayo. Esooka basobola okubba olugoye lwo, olugoye ne lukubulako, oba ne balusalakawo akapiisa akatundu ne basalako ekitundu, oba ne basobolako kawuzi bukka ne balutwala. Oluusi olowooza mmese yewulidde empaleyo nga wawulwako empale oluusi esobola okuwulira ddala ate neebula akaseera ate ne bagikomyawo. Gwe n'oyambala bwambazi era otomanya nti bweyambalidde muli kawuula era oluvannyuma notandika okufuna ebirooto nga weegasse n'abasajjaawo bingi. Essuuka y'obuliri bagibulogerako okwawukana. Oluusi bagibba ne bagitwala, oluusi agikuwa ng'ekirabo honeymoon. N'ogenda n'ogyeyalira n'omwami ne mwawukana enkeera. Gamba baatulogaloga dda tuleke. N'akuwa olugoye oba n'akuwa olugoye mukakitaawo banaye temukyawo bakakitammwe naye waliwo abamu abakambwe. N'akuwa olugoye taluzinga nakuluzinga mu kipapula, n'alukuwa n'olwambala n'ofuna ebizibu, n'otozaala n'oyawukana n'omusajja n'ofuna ebizibu maka ng'alukuwadde mu kwanjula ebifaananyi. Enjala z'engalo n'ez'ebigere. Enjala z'engalo bazirogerako obwavu, emizibu ne gituula mu ngalo. Ez'ebigere bazirogerako okwenjeera. Omuntu n'ayenjeera afunye omulimu, mwana gw'omulenzi ofunye omulimu oyenjeera manya wasoma naye omulimu gugaali. Oyenjeera bwenjezi mu Kampala n'amataayi. Olwaleero Mukama agenda kusumula mwana bakuyite buyisa okuva awaka. Ekintu kya period kitwalabye ekyebiseera by'ensonga. Enviiri. Omwana we amasalako enviiri alina amagezi n'asiwala naggwayo. W'olinnye n'ayolawo enfuufu oba ng'okyali mwana muto n'agamba genda ofuke wali n'agana ofuka mutoyete n'agamba ofuka wali wansi n'ogenda n'ofukawo n'ayolawo ettaka. Eyo kontakiti yonna. Abaami andaweya omukyala gwe walina n'akubbako andaweyayo. Ebintu by'edduuka n'aggulako ekintu kyonna mu dduuka. Abawola ssente n'akuwola ssente emponge eri emizimu ng'amaze ozisuza ku malaalo ne zikufaako n'atwala ennyumba yo. Emmere ng'agitaddemu eddagala n'agikuwa
oba nkoko agiwonza eri emizimu n'agikuwa ng'ekirabo ku Krismasi, bajja balogera ku Krismasi bakamale bumazi. Togaananga birabo naye bisabire. Amina. Wadde ebirabo bye bava wakuha ne muunu mwana ebisabire, tolowooza nti buli ndiye najja ku mbaga aba mukwano gwo. Ate jjukira n'ebifaananyi byonna bye babakuba bateekawo wansi, asanga yatwala. Bulaba amaka kutabuka byebyo. Kati nno ebirabo nga babikuwadde bisabire nga temunabikozesa. Emmere n'ebyokunywa. Oluusi mu kwanjula omwami we bayinza omuwa emmere erimu eddaga eddogo, enkera neyeekuba tteke. Akalira ke bayita umbilical cord kabeera ku kkundi omwana ng'azaaliddwa. Oluusi basindika ebisolo awaka gye bamaze okuyingizaamu emizimu, ne basindika embwa awaka nga tomanyi gye yevudde, ebeerawo awaka teboggole yayuuya bwayuuya. Neegaalira ku lubalaza mwana nkubolo ne musiraana ne muggwayo. Ne basindika kapa. Bino byonna bye bayita namuziina, amaka ne mwavuwala, endwadde ne ziyingira awaka, omwami bamugobye ku mulimu, ente zifudde, buli kintu kyonna ne kifa. Oluusi basindika enkoko nga teriko nanyiniyo n'eremera awaka, gwe n'ogikuwa mmere n'ebyo emmere n'ebiika n'ezaala lutomanya nti ezadde magi ezadde mizimu. Bamanyi okusindika emmese, omese obutono obwo mumanyi tebufa ne bw'oli buwa emmese endoge ne bw'ogiwa obutwa tebulya, ne bwebulya tefa. Omusota ne guyingira mu nnyumba. Okuva olwo ebintu byonna ne bitabuka. Ebintu bino oluusi obiroota buloosi ate oba n'obirabako n'amaaso. Abamu bateeka eddagala ku malaalo ne baggyayo abafu ne babalumba, ne mulwala buli omu ng'amuloota, oba ku malaalo ga kitammwe oba ga muganda wamwe yenna. Buli amuloota yalwala, yafuna ebizibu. Amina. Kaakati tulwana tutya olutalo? Naga nti abantu abakozesa omusaayi gw'enkoko n'embuzi. Aleluya. Nkoko, mbuzi, nte, ebisolo abamu bakozesa n'abantu. Amina. Saddaaka gyekoma okuba ennene n'amaanyi gaayo. Aleluya. Akati ate omusaayi ogusinga emisaayi gyonna kye omusaayi ogw'omwana omubereberye. Njagala olabe mu kitabo kya Bassekabaka ekyokubiri, Second King, essula 3 olunywa 26. Bassekabaka ekyokubiri essula 3 olunywa 26. Bassekabaka ekyokubiri essula ey'okusatu olunywa 26. Awo kabaka wa Mowaabu bwe yalaba olutalo nga lumuyingiridde. Ono bwe yalaba olutalo nga lumuyitiridde, abaana ba Isirayiri bamulumbi, bamuli bubi, n'akola atya? N'atwala abasajja 700 abasoolanga ebitala okuwaguza okutuuka eri kabaka we Edomu, naye ne batayinza. Awo n'addira mutabani we omubereberye eyandifuze mu kifo kye, n'akwata olutalo nga lumuyitiriddeko talina kyakukola, n'akwata omwana we omubereberye n'amukola atya? N'amuwayo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku bbugwe. N'agamba nze sijja kubeerawo kuwangulwa basajja bano. N'akwata omwana we omubereberye n'amuwaayo saddaaka ey'omwana omubereberye esingira wala saddaaka endala zonna. Amina. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati nno wano bwe tugenda okuwangulira sitaani olwaleero, Katonda naye ng'akutta omwana we omubereberye Yesu Kristo amutuwadde. Kyekaddawo ne waba obusungu bungi eri Isirayiri, ne bamuvaako ne baddayo mu nsi yaabwe. Ne bamuvaako ne baddayo. Kaakati omwana omubereberye ono yawangula entalo zonna ez'amalogo. Abamisiri balina amalogo mangi nnyo. Okiwulira? Balina amalogo mangi. Katonda yasindika Musa ogenda ajje abaana ba Isirayiri, n'amugamba okukola ebyamagero. Genda mu ssula ey'omusanvu ekitabo ky'Okuva
Exodus 7 olunyiri 19 okuva essula ey'omusanvu olunyiriri olw'e19. Mukama n'agamba Musa nti gamba Alooni nti twala omuggo gwo ogolole omukono gwo ku mazzi ag'e Misiri, ku migga gyabwe, ku nsalosalo zaabwe, ne ku bitiba byabwe, ne ku nnyanja zaabwe zonna ez'amazzi gafuuke omusaayi, era mulibeera omusaayi mu nsi yonna ey'e Misiri, mu ntiba ez'omuti ne mu nsuwa ez'amayinja. olwabiri. Musa ne Alooni ne bakola bwe batyo nga Mukama bwe yalagira. N'ayimusa omuggo n'akuba amazzi agali mu mugga mu maaso ga Falaawo ne mu maaso g'abaddu be. Amazzi gonna agali mu mugga ne gafuuka omusaayi. olwa 22. Ne bakola bwe batyo abalogo Abamisiri mu magezi gaabwe ag'ekyama. Abaki? Abalogo ne bamugamba Musa totukanga naffe ebyo tubisobola. Nabo ne baleeta ebikere. Musa yakola ebyamagero biringa 9 naye 7 sebona balinga babiddamu. Baali balogo okungwa. Ki ekyabaawo? Yongera wansi. Abasawo ne bakola bwe batyo. Falaawo omutima gwe ne gukakanyala n'atabawulira. Falaawo n'akakanyala n'atawulira baga nti Musa ebyo by'okola tonkanga nina abalogo ababikola nange. N'akakanyala naga sijja kutaba n'Abayisirayiri ebyo tebinkanga. Okira Musa n'ayongera waliwo n'ekiddako katulabe olunyiri olwa 22. Ebyo lwe tulumaze. Netta lwakumeka lwa essula y'omunaana agenda kuba 8 olunyiri tulaba olw'omukaaga. Okuva essula 8 olunyiri olw'omukaaga. Alooni n'agolola omukono gwe ku mazzi g'e Misiri, ebikere ne birinnya ne bisaanikira ensi ey'e Misiri. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama. N'abasawo abalogo nabo ne bakola ki? Ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama. Ne balinnyisa ebikere ku nsi ey'e Misiri. Simanyi owulira. N'abalogo nabo ne balemerawo. Ne baleeta ki? Nabo ne baleeta ebikere. Kakati Katonda yagenda okugamba naga nti naye musajja ono azannyira ku bwongo. Kankoleyo ekigenda okumalamu olutalo. Mu ssula eya 12. Olunyiri olusooka. Okuva 12 olusooka. Mukama n'abagamba Musa ne Alooni mu nsi ey'e Misiri ng'ayogera nti omwezi guno gulibabeerera ogw'olubereberye mu myezi, gulibabeerera omwezi ogw'olubereberye ogw'omwaka. Nange bwe nkugamba olwaliro naakubeerera olubereberye kasooka bakuloga. Lwaki? Yongera wansi. Mugambe ekibiina kyonna ekya Isirayiri nga mwogera nti ku lunaku olw'ekkumi olw'omwezi guno baliitwalira buli muntu omwana gw'endiga ng'ennyumba z'abajjajja baabwe bwe ziri, omwana gw'endiga buli nnyumba. Nga gufaana gutya olw'okutaano? Omwana gw'endiga gwammwe tegulibaako bulema. Omusajja ogwakamala omwaka. Y'ani oyo? Ye Yesu. Naga mukwate omwana gw'endiga. Ye Yesu Kristo. Yesu yali tannajja ng'atambulira mu mwana gw'endiga omusajja ogutaliiko bulema. Lubaale atambulira mu mbuzi enjeru. Lubaale omulala atambulira mu nkoko enjeru. Waliwo atambulira mu mmese. Naye owaffe tugenda okukozesa atambulira mu mwana gw'endiga. Mukubira mu ngalo omwana gw'endiga oyo. Kati Yesu yali tannajja mu mubiri ng'atambulira mu mwana gw'endiga. Haleluya. Kyetuba tumuyita omwana gw'endiga Yesu. Kakati newa nkwata omwana gw'endiga ogwo mugenda gusala mugulye. Engeri endala mwewonge. Olwaye nga tugenda okulwanisa eddogo osooka kulya mwana gw'endiga ne gukuyingira. Olunyiri omwenda lugamba lutya? Temugiryangako mbisi newankubadde enfumbe n'amazzi, wabula enjokye n'omuliro. Omutwe gwayo n'ebigere byayo n'ebyomunda byayo. N'abaga muli omwana gw'endiga guno ogubajjule n'ebigere n'omutwe n'amaaso. Naffe tugenda kulya Yesu atuyingire complete tufulumye sitaani. Gamba sitaani gwe abadde mulamu bwange nkufulumya
n'omusaayi gwa Yesu. Ayi Yesu n'omwoyo w'omutukuvu yingira mu nda yange obeere wamu nange tulwanyise eddogo. Yimusse eddoboozi okusooka omuneebalizeeko. Yimusse eddoboozi omugambe Mukama tukusinza empologoma Yuda. Tukusinza kubanga lwa kitiibwa. Tukusinza kubanga osaana okuyimusibwa. Tukusinza n'antame wa ssebo. Tukuwa ekitiibwa kubanga olwa muwendo mungi ssebo. Tukuwa ekitiibwa kubanga olwa kisa. Osaanidde Katonda wa Isirayiri. Osaanidde okugulumizibwa mukwano wange. Osaanidde okutendeezebwa mukwano wange. Osaanidde okwebazibwa. Yimusse eddoboozi okozesa eddoboozi newankubadde ogadde akatebe ne yimusse eddoboozi mugambe Mukama tukusinza olwaleero. Tukusinza n'antame wa Mukama. Tukuwa ekitiibwa kubanga osaanidde okwimusibwa. Tukuwa ekitiibwa kubanga osaanidde okutendezebwa. Tukuwa ekitiibwa kubanga osaanidde okwebazibwa ssebo. Twalina omu akwenkana ssebo. Twalina omu akwenkana empologoma Yuda. Twalina omu akufaanana Katonda omwesigwa. Twalina omu akwenkana kabaka ssebo. Tuze maaso go olwaleero nate Mukama mu kaseera nga kano wange. Taata tukwebaza mukwano wange ssebo olw'ekigambo ky'otutumidde Mukama. Tukweyanziza taata Yesu Mukama olw'ekigambo kyo mukwano wange ssebo otutumidde ekigambo Mukama. Omwoyo wa Mukama ssebo taata njagala kwebaza mukwano wange oba natandikidde Mukama okutuuka essaawa zino Mukama. Amazima obadde mwesigwa ssebo. Amazima obadde wakisa Mukama. Obazima Mukama oyogedde n'obulamu bwange taata. Mazima nazze nga nkaaba nazze n'okweraliikirira kungi nazze nga nina amaziga mangi Mukama naye oyogedde n'obulamu bwange ssebo. Ensonga kinkwebaza olwaliro. Ensonga kinkwa ekitiibwa ssebo. Ensonga nga matoli w'amanyi ssebo. Ensonga nga matoli wa kisa. Osaana okwemusibwa olwaliro. Osaana okugulumizibwa mukwano wange. Taata nzande mukwano wange ssebo. Nzande goyogera nange taata. Nzande goyogera ye Mukama. Nzande goyogedde nange ssebo. Azze nga akaaba Mukama. Azze nga alina okweraliikirira. Azze nga akaaba taata Yesu Mukama abadde asobeddwa Mukama naye oyogedde nange taata okuva ku makya Mukama okutuuka essaawa zino Mukama. Obadde mwesigwa taata. Obadde wakisa Mukama. Oyogedde n'obulamu bwange taata. Ensonga kikwebaza Mukama olw'ekigambo kyo ssebo taata kyontumidde olwaliro Mukama. Akawungezi kwa taata Yesu Mukama n'olwaliro taata Yesu mukwano wange ssebo nzikakkana wansi w'omukono gwo era nzikakkana wansi w'ekisato nzikakkana wansi w'okwagala kwo omwoyo wa Mukama ssebo taata nziza olwaliro Mukama nsaba taata onsaasire olw'okweraliikirira Mukama. Taata nga nsaba onsonyiwe mukwano wange taata Yesu Mukama. Amaaso gange taata Yesu Mukama naye nagajja kugwe Mukama nga tunoonyeza mbeera Mukama nga nnyinda okweraliikirira nga nina okukaaba amasiriga munda mu nze mukwano wange ssebo taata okwekyawa mukwano wange ekiri taata Yesu Mukama amalala mukwano wange ssebo omwoyo wa Mukama taata nsaasira mukwano wange olw'okwetamwa mukwano wange badde neetamiddwa Mukama neetamiddwa obulokole Mukama naye nga mazima ssebo taata omwoyo wa Mukama taata nsono nziza olwaliro Katonda wa Isirayiri Katonda kisobola okusaasira Katonda kisobola okusonyiwa nsaba olwaliro mukwano wange onsaasire taata nsaba olwaliro mukwano wange onkwatibwa ekisa ssebo onsisinkane mukwano wange obanga botansisinkana tolegena kunsisinkana Mukama. Omwoyo wa Mukama omwoyo omukubu ssebo n'okweraliikirira munda mu nze badde n'okweraliikirira munda mu nze badde n'okutya munda mu nze ennaku taata Yesu Mukama ekiri taata Yesu Mukama okwekyawa Mukama taata nsaasira omwoyo wa Mukama ssebo taata nkwatibwa ekisolo ssebo onsaasire mukwano wange kwatibwa ekisa mukwano wange ssebo onsonyiwe ekitange taata obutali butuukirivu Mukama onsonyiwe mukwano wange olw'ebirowoozo ebibi Mukama bibadde mu mutima gwange olw'ekibi taata Yesu Mukama ekyali kyatira obulamu bwange omwoyo wa Mukama eky'obwenzi Mukama obusungu taata okukono wange ssebo okuyomba Mukama okutuula taata onsonyiwe ekitange taata amazima mukwano wange taata ebyandetedde Mukama bebindetedde mukwano wange omulabo okumalawo bebindetedde mukwano wange omulabo okungajambula omwoyo wa Mukama badde n'okutuula kungi badde n'amalala mangi badde n'omwepango mungi naye nsaasirwa leero onsonyiwe ekitange taata kulw'omwepango ssebo badde n'empanga taata naye omwoyo wa Mukama taata nsono nzise badde n'obubi Mukama naye omwoyo wa Mukama taata nsaasira bembadde ntuula Mukama byaleeta ebiwera ssebo naye olwaleero Mukama taata nsono nzise omwoyo wa Mukama taata nsono nzise omwoyo omukubu ssebo taata nsaasirwa leero onkwatibwa ekisa ssebo onsisinkane Mukama kubanga bw'otanyamba ssebo tolegera kunnyamba ssebo otankwatibwa kisa tolegera kunkwatibwa kisa otansonyiwa leero tolegera kunsonyiwa taata nsono nzise omwoyo wa Mukama kwegayiridde ssebo omwoyo wa Mukama kwegayidde olwaleero omwoyo wa Mukama kwegayidde olwaleero omwoyo wa Mukama kwegayidde olwaleero taata nsaasira Mukama nsonyiwa taata nsonyiwa kulw'obukaawo Mukama nsonyiwa olw'okugwamu essuubi Mukama nsonyiwa olw'etti mukono wange olw'obukyayi Mukama olw'obusungu Mukama omwoyo wa Mukama taata nkwatibwa ekisa taata nsaasira olw'okweraliikirira badde neeraliikirira lwendi neeraliikirira lwange
omwoyo wa mukama sabo nga bwe nkwingiza mutima gwange buli kyona tateesa mukama ekibadde mu bulamu bwange buli kyona tateesa mukama ekibadde mu mutima gwange buli kyona tateesa mukama ekibadde mu bulamu bwange ngenda ku mukono wange ng'ebirowoozo ebibi okweraliikirira mukama okufumiitiriza olwaleero mukama obifulumya olwaleero omutima gwange era nsaba olwaleero mukama bifulume era nsaba olwaleero mukama bifulume olwaleero mukama leka bifulume ekibi mukama leka kifulume obutali butuukirivu leka bufulume obulamu bwange olwaleero kwegayiridde omulundi guno gwokka ne mu maaso g'olwaleero omulundi guno gwokasabo ne maaso g'olwaleero katonda wa isirayiri ne maaso g'olwaleero taata nsaba olwaleero onkwata ekisa taata nsaba olwaleero onkwata ekisa olwaleero onsaasire mukama onkwata ekisa olwaleero mukama onaaza olwaleero mukama olongoosa omwoyo wange taata leka aveemu mukama buli kyona tateesa mukama ekibadde mu mwoyo gwange ekyali kyabwa katonda omwoyo wa mukama leka olwaleero mukama ekyo leka kifulume obulamu bwange olwaleero ekyo leka kifulume obulamu bwange olwaleero ebirowoozo ebibi ebireka bifulume okweraliikirira leka kufulume ennaku mukama eyoleka efulume okugwamu amaanyi leka kufulume okufumiitiriza obubi okuleka kufulume obulamu bwange olwaleero katonda wa isirayiri katonda asumulula ensaba olwaleero mukama onsumulule ddala onnongoose olwaleero onkyuse olwaleero onjawulire ddala ondongoose olwo omwoyo wa mukama ensaba olwaleero akawungezi olwaleero onyambaza amaanyi ontekeko ekisaato ekyokuwangula enkola z'omubi ekyokuwangula buli maanyi gonna ag'ekizikiza amaanyi g'amarogo omwoyo wa mukama ensaba olwaleero mukama olongooseze ddala omutukuvu ssabo ku lw'endagano y'omusabyeso ensaba olwaleero mukama olongoose obulamu bwange ensaba olwaleero mukama olongoose omwoyo wange ensaba olwaleero mukama onongooseze ddala otukulize ddala mu ddakiika zino mukama kyemba nziza olwaleero nga neewonga wansi wasa omukono go kyemba nziza olwaleero nga neewonga wansi rumba buluddogo bye wabuuka bye bakusindikira bye bakufuuyira emindi eriri mu baana bo eri mu nnimiro zo eriri mu nteeso lirumbe rimahagata papapapapa yes kuba ku mutwe tewala kyakulwasa kye banaawasa okulwanyisa ekinaaraba omukisa kuba aba ebyo byakuleetako obugumba ekyakuleetako okukyayibwa ebyo ebyawamba obulamu tulisimbulayo tulisematema tulikuzirako ebyo byakusiranya ebyamara mu bizinesi yo ebyagobesa ku mulimo ebyakwata obuweereza bwo ebyawamba likube ku mutwe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda abeera omulamu abange lirumbe ekimala simu olina okulabika okola nnyo naye ebintu byagaana ofaayo nnyo naye ebintu byagaana obadde kwejogo waliwo yakunamira waliwo yakusindikira enkoko waliwo omusota ogukubajja kudura liryo likutuka liryo likwata omuliro liryo lisimbuka genda ramakatapazakigataha atudeyimira tojja kusumula ng'oli wansi awo waliwo okusumula okupya kaakati kwata mu kifo kyo gamba yi mukama neenenya ennaku yonna okweraliikirira okuggwamu amaanyi okuggwamu essuubi ebirowoozo ebyokwetta na buli kirowoozo kyonna ekibi eky'ennaku ekibadde mu bulamu bwange nsaasira katonda wange
onaaze n'omusaayi obinsiguukululemu obinzigiremu ddala olwaleero omusaayi gwa Yesu gujjamu ebintu ebyo. Waliwo omuntu olina ebbanja ddene nnyo nnyo ne wotandikira odisasula tomanyiiwo osula teweebase naye olwaleero Mukama akuggyako ennaku eyo obadde toyagala nakujja ng'olaba n'ebikuleeta tobiraba ng'olabira ddala tolina ngeri gy'ogenda kusasula bbanja ebyo. Naye nze nkugamba ensi ya Mukama n'okujjira kwayo gwe tereera omutima wajja bwereere ku nsi oliddayo bwereere. Tereera omutima Yesu akusumula mu nnaku eyo akusumula mu kweraliikirira okwo. Olina ebizibu bikwetoolodde biringa 20 naye Katonda akusaasira mukwano gwe Katonda akusaasira akusumula mu nnaku nga tannajjawo bizibu ebyo ayagala kusooka kujjawo nnaku n'okweraliikira ku mutima gwe. Ndagira gwe omuzimu ogw'ennaku ogw'okweraliikirira Katonda akusumula kakati gwali ku lwediyo mukwano gwange sooka ove ku byokola byonna waliwo okusumula okugenda mu maaso kakati. Jesus Lord, Jesus Lord. Mukama akwambaza emirembe kakati. Mukama akwambaza emirembe emitya. Essanyu likomawo mu bulamu bwo, emirembe gikomawo mu bulamu bwo. Okweraliikira nga kugenze. Mukama akwambaza emirembe. Olwaleero ogenda okusooka okwebaka ku tulu. Gambayi Mukama ng'okomezzaawo emirembe mutima gwange buli kibadde kinsibye endagaano zonna ez'amalogo ze bandoga ze bampongamu emizimu gy'ekika gye bampongamu. Ayi Mukama mbyenenya olwaleero era endagaano ezo nzisazaamu n'endagaano ey'omusaayi gwa Yesu. Ayi Mukama nga bw'onsumuludde omwoyo gwange sumula n'omubiri gwange enjegere zonna ezikutte emirimu gyange omubiri gwange zita olwaleero. Wanika emikono gyo yatula buli ddogolero lye baakuloga. Musajja gwe baakuloga obwavu waliwo Mukama agwandaga omukazi gwe walina yakuloga oyavuwale oggweyo era yeewera n'agamba ojja kubonaabona. Mukyala gwe naawe Mukama akunaga omusajja gwe walina yakuloga tayagala kulaba ng'oli bulungi mujja we yakuloga osiraane odibe okyayibwe. Katonda akusumulula fuwala gwe baakufumbisa emizimu Mukama olwalala gyekusumulamu baakutwalako empaleyo baakutwalako ekifaananyi kyo naye waliwo ensumula kaakati eriwo egenda mu maaso. Waliwo okusumula okugenda mu maaso kaakati waliwo okusumula okugenda mu maaso. Waliwo omusaayi gwa Yesu omwana omubereberye akuseeyo obulamu bwo omwana omubereberye azze kyoli kaakati. Jesus Lord, Jesus Lord. Omwana gw'endiga ayingiddewo omwana gw'endiga ayingiddewo omwana gw'endiga ayingiddewo. Yes, buli muntu asumula kaakati yatula ekizibu kyo yatula ekizibu kyo. Baakusimbira eddagala ku malaalo osiraana ogweyo yarabamamamamamama kifuluma kifuluma oba mukakitawe yakuloga oboneebone mu nsi eryeddogo lisimbula tayo ndema omukiisa lisimbula livayo mu linnya lya Yesu. Lisimbula livayo mu linnya lya Yesu. Oh Lord. Waliwo amafuta agasubula
tugenda koola yesu emirundi 3 omwana gw'endiga oyo agenda kukka akuba eddogo n'enjegerezo zonna ezibadde zikutte gamba ayi yesu ayi yesu ayi yesu jangu osumulule aka yewuye yakka n'akuba bereberebe ba Falaawo bonna ne kaakati omu yakka akuba buli ddogo lye baakulogesa waliwo omukyala awuliranga ayagala okutabuka omuto mukama akundaga kaakati mujja wayagala kusula ddalu naye katonda akusumulula mukama akusumulula and God in the name of Jesus. Teri atagenda kusumula kaakati oba balikulogera mu luto bakulaga nga olikyali mwana muto bakulose bukulu ndikuta kati muligera Yesu fayo lisimbula buli wooli wonna Yesu abona wonna kaakati Yesu abona wonna ye saddaaka eyatuweebwa etewangulwa twamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga Jesus kati mu ddakiika emu njagala olumba amalo gaago kaakati lumba emisimu egyo egitambula misota mu bafu kye baakusindikira lumba kikube menya abo abafu booloota baba bakusindikira okuva emagombe tewasigalawo ezo ente zebakusindikira owanika emikono kyo gamba ayi Mukama buli awabadde eddogo n'emizimu gyakwo weereza omwoyo omutukuvu atuulewo akole emirimu emirungi egy'obwakatonda linda omwoyo omutukuvu mu ngalo omwana wange akwambale kaakati gwe baalogwa okuvaamu embuto omwoyo wa Mukama atuulamu n'abaanawo kaakati yagenda okunyweza abaana gwe baalogwa obugumba omwoyo wa Mukama atuula mu lubuto lwo yagenda okuleeta abaana Jesus gwe baalogwa obwavu omwoyo omutukuvu anaatuula mu ngalo zo buli kyokwatako nga kiraba omukisa Jesus bwe baalogwa okukyayisa ne bakudibya ew'omwami wo omwoyo omutukuvu akwambaza amafuta g'okuganja ova wano nago olwaleero gatwale twala mafuta Mukama agakwambaza gwe baaluga ne bakubuza amagezi omwoyo wa Mukama akwambaza amagezi n'okutegeera n'okuyiiya Jesus gwe baaluga okwenjeera omwoyo wa Mukama agenda kukulembera akutuuse ku mirimu emirungi mukubire mu ngalo omusinzo kabaka mukubire mu ngalo ez'amaanyi Mukama Katonda waffe